Yes, Butrev, mwasibye mutya, muri mutya. Jimpele ka like, wenajyo sinzi tokubanga oje kumideko, enwajita Faadi TV yuji. Mwabali nyo mwendo kubanga mwum followinga, abasa buskabinga, chamanyi, chemwakula, mba tumideka abali mugwange lya Omani, mwabali Saudi, abali Uganda, abali mugwange lya Amerika, mbagamati. Muri babode nyo kubanga muji following, abali Boston, manye Boston iwasinga bana Uganda katundu wakake Boston wali mugwange lya America. Mbatumideko mwena nimbagamba anti muri bamanyi abali Uganda mwe bagamba anti muri babode nyo okubanga muji kumerako. Eno bagita Faadi TV UG. Entekateka yokuza omulambo gwa Tasha egenda maso. Enwe muwonge ebintu abitaddemu amanyi agala kubanga omulambo gwa Tasha nago okola ki nago gukomezibwa ujukira. Gloria yazikibwa dda ogwa Tasha gwokola ki agogenda okubanga hagudda kujika ne magi akyaliyo wali no mufuko omulala abafira kuki eyafira muki eyafira mukatanda mu bed space wabula abasinga bebuza kiki ekigenda maso kubana abafa eyo e Dubai wabula munangi bana abasinga ndowooza emibiri gyabwe jo jijja kudda mu lusuubo wali ogwa magi n'ogoyo muvubuka eyafira mukatanda yafira katanda mu bed space yafira katanda mu bed space magamati abane bisesinga bana bonna bana abatwaliwo gendo okukola iyo manga gabawala bonna bonna abasinga bakola ko medical check up ni abasinga magamati abana watu kyone bakola emirimu nga mingi ebirwadde ne bituka ni bwebuza yaita watya mu system ngati bala byenti aina mu keki rwadde ebirwadde bayifunire yo story ki ebirwadde bituka bulu singa ibadde byekwese kubanga abasinga bagamati abana ebirwadde bisinga bepafa nti biva kukukola ennyo manyi no mutungo ina system iyo mu bilinga ine kirwadde ekirwadde rwadde teweta ganyo kola nnyo bano baina ndwadde za mutima mulwadde wa nsigo teweetaaga kola nnyo mulwadde wa sukaali teweetaaga kola nnyo kituufu okola etulina kola nnyo kubanga abaana abawala bo bakola emirimu abaana abawala bo bakola emirimu ozanya gwe n'okuzanya abaana bakola emirimu ate simba walabu yokka ne Canada e Canada abaana bayinza okutuula ku musiri gwa watermelon na bakolezi sawa kale karugezi sawa mukaga. Baenzo kwa kuwa sente nga nyingi. Baenzo kuwa olukumiruo olwa dola. Ne muntu wange mirimu gy'okoze nga pati jemu gy'okoze si. Jemu kono di. Watermelon jemu kono di nga mpitilifu. Space yukaje mbela mkono di. Okutuse sawa, okwezeze sawa mukaga. Teba kuyimirira. No lyo kokutama no lyange ensinga yagala kutukako no lyango omugongo gwagala kweyawulako ensingo yagala kweyawulako yagala kutukako yawule ku mubiri ati no mugongo ngo uli agwagala kola ki gwagala kutukako chovula gameti abana bakola eleri bogena nga tuli mulambulungi ebiwadde biba bijja kutuka bebana bawuli abafiira mu butanda mu bed space bambi agendeyo ngo bulwao abademo n'ekirwadde lwadde nge Uganda abadde takola nnyo naye eri abasajja bakozesa abaana babanga baddu si byangu naye nga bonnange yabula abaana bagamba nti abasinga bafa ebirwadde ebitategerekeka kiva ku kukola nnyo okola si kibi naye abaana bakola emirimu kyobula nze newunya abaana ababasente z'abaanawe ababasente z'abankuba kye bakadaama onne basente zankuba kye n'azitwala bana bazadde baweleza sente okugeze kadama musindikire sente amutandi azimbe nyumba choke nyumba nga bana kadama bwe bana ajizimba ni mama jaganwa mama natandika kuna sente ezo kadama zaweleza bwa bamanyi nti ensimbi bazifuna bufunya okakeeka naye ensimbi yeke otekoleka tekoleka omuntu oyinza gana n'okola miliyoni z'okumi ne baaba nga emirimu gy'okoze nga ne miliyoni kumi tezigisaana naye nga munange olina okola ki olina okukola okubeezaawo obulamu n'okubanga olina akasente omanyi sente yitambuza buli kimu naye ng'emirimu giba mingi ate ng'oluusi kosana bamu batulugunya bayisaamu amaaso kugamba si byangu eri abaana babanga baddu kibula nkugambye neewunya abasinga naye nga
bankuba kye babamu n'akasente kaabwe, nabagamba nti kadaama abanaakasente ebise ebisinga baba ne sente ebise ebisinga ne bambi bazituyanje. Manyi bagamba teriyo sente nnyangu, naye sente yekuba ekyeyo si nnyangu, yabankuba kyeyo. Sente eyo tekoleka era omuntu yenna ayina bambi ngu agikuwadde ogimukuumire oba olina oggibwa ekitiibwa ge mazima tekoleka. Oyinza ogikuwa n'ogidiibuuladiibuula naye kaakati awo okuddamu okugikola agizzeewo nga bwebaddeyo gy'odiibuuza duba lutalo, kuba kumenyeka, abamu bakutuka emigongo. Ozanya gwe n'okuzannya kalimu nenga ali muteekateeka egenda okubanga komyawo Tasha. Tasha baagala kubanga bamuzza Henry Mungi yali muteekateeka eno ey'okubanga omubiri gwa Tasha gukomezebwa mu ggwanga Uganda okuggibwa Dubai. Tasha yafa dda. Tasha asooka ne Glory okufa, Magi naye n'alyoka afa, n'oli omuvubuka gwe mbagambe n'alyoka afa. Omuvubuka oyo ekyamutta tibannange. Abaana bano baffe birwadde ne bagamba tebamanyikibwa birwadde bibatta. Bano bonna bonna abafa okuleka bali bakapeesa abaafa nti baafiira mazzi, yali kapeki ne kagune n'afa. Naye bano abasinga bafudde nadde bafudde guno omwaka abaana bankuba ki abasinga bagamba tebamanyi bibasse kugamba. Ne Gloria bingi ebyawogerwa ku kufa kwe naye nga tewali amanyi kufa kwe oba kikyamuviddeko kwaki kyamuviddeko kubanga afa. Tebamanyi kikyakozi nga nfaaye. Kitalo nye kya Gloria, kitalo nye kya Maggie, kitalo nye kya Tasha. Kitalo bitalo. Bitalo, bitalo, bitalo byokka byokka. Munange byebyo bitambatambula akadde kano. Subscribe atonyigene kale. Bajita fa additive view jimbebaza. Ne bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mujje kumirako updates mba nazo eziba zitambatambula okwetula eggwanga lyattu Uganda. Mwabali nyo kubanga mwajie kumidako na kubanga mwasa subscribinga ni mwenyiga anekade. Mwanange sibi yangu na yenga yenti sechage na masu kusaidize mba wadabu. Abana bagi ndo kube vio sibi lunchi. Aba singa bidawa ni wagamba ativi yangu ni wambi sibi yangu. Abana batu babana bayi tamu kufa. Emili mwajie bakula milimu bakula ntuntumuli. Entuntumuli emili mojimanyi. Entuntumuli emili mojimanyi. Abana jibakula Dubai wali. Abana jibakula mochi. Mbagundi. Bankuba chensezi bakula mumanga. Agala wala bumbwa kadama. Emili mojibakula ujimanyi. Wala kadama wako takasiteke na yaka kuwa. Aba kwa gala nyo. Era bakadamu kuwaya akasente kaabwe ku Glory yono. Bambi bali bamwetaaga ate bakadamu olusa akasente bakawa ku muntu oyo gwe balabanga munnaabwe kubanga Glory yali munnaabwe ne yali akyapa. N'okwali kale wali byavaayo nga bigamba sente yayinanga nnyonoone ne sente Glory bambi yaziwezanga maama yola maama yayinona sente. Kubanga bakadamu abasinga basuka ku Glory nti Glory sente zabaddakula badde aziteekawa. Kumbe maama akasente yakadiibudanga budiibuuzi. Mukazi wetu Gloria ngalowooza nti maama ennyumba azimba kumi maama ennyumba tazimba esente bonna nnyo nekyobula bagambye nti abantu bonna nga towa sente ya kadama bambi oba mubi. Abaana bebakaleeti abasinga bebakasawa 9 zanya gwe n'okuzanya abaayake bakawufu bebakati bebisse azikukabuza okusi. Zanya gwe n'okuzanya kadama emyaka gyamale ebbanga lyamale mu Bawalabu mukazi watu teba kuwummula eri kuba kukukula nani strob anaddala nga kisiibo. Nga bisa bya kisiibo kali gwe lindi omwaka ogujja bisa by'ekisiibo teba kuwummula Bawalabu ebintu babyonoona babiddugaza kumukumu. Anaye si byangu naye nga munange byebyo bankuba kyeya abasinga bali akasente ka bambi mukawa ekitiibwa kubanga bibayitamu si byangu. Ninga kitabo nye kya Tasha. Tasha agenda kuba akomezebwawo esaawa yona yona. Eno mwonge munanga bitaddemu amaanyi. Yuki yabiteekamu n'amaanyi ebya Gloria okubanga akomezebwawo. Kati tulinze tulabe ate ye Maggie ebyo binaatambula bitya. Kati sekatabe Tasha ng'akomawo
Oluvanyuma tujja kuba tulinda tulabe ebya magi wali bigenda okubanga abikomekera naye nga bibambisi birungi ku side eyo abaana banogoka omuku omusibyangu embeera yo si nnungi situation yo si nnungi nga bwyina okubanga ebeera si nnungi okutwaliza awamu bale nnyo okubanga munfollowinga Faadi Eugenius ne Faadi TV ekiki zina YouTube channel zange muzifollowing temujja kubanga mwegisa kubanga update simba nazo amawulire mba nago agaba ga trendinga okwetula eggwanga alya tu Uganda mwaba nnyo okubanga mujje kumirako tulinzi babe tasha agenda kutoka ddi enimwonga agamba tasha agenda kuba akomezibwawo alimuteekateeka baluwana nnyo balabe ng'akomezibwa jjukira waliwo n'omulala ya Fridi asaidi ze era Dubai Saudi Dubai ndowooza Dubai ina agenda kuba akomezi bola kuba ndoza suwa kusondela sente suwa kusondela sente ndoza ye kasente ndoza we kali aba family bagenda kumukomyao otitumubala nenga ne ya food ne mu na Uganda abana bafa sibyangu kitalo nnyo Faadi TV yuji mbe bulunchi mpaka nanyo mwina mwenda subscribe afanye gende.